Olugendo lwa Honorable Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine wamma ggwe ng'aluubirira okufuna entebe enkulu ey'eggwanga bwe kataligirya nga bwe bagamba nti eribiika amasumba ate wano BMTV ku nkulungo y'okumanya munnange tukuba tooki tuggyayo emunyenyeso tukulage ebyo ebibadde mu butuufu bizigamye tulabe engeri gye tubizingulula obitegeere ddala bulungi anti Bobi Wine n'ebyafaayo eby'obuyigirize bwe byonna tubireese kalira nzize nga nkulombojjera bulijjo jjukira ku bannaggwano era ab'enkizo mu ggwanga lino eddungi ennyo era eddonde Uganda. Naye waliyo ono naggwano asinga bonna era akutte oluziiziiri wonna Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine. Obutasooka kumwogerako kabadde kakodyo kange kagenderere kagenderere kennyini ng'omukadde akogga. Wakati mu guno omuyaga oguzunza ebyobufuzi by'eggwanga eddonde era eddungi ng'ate aligolomola kati avugisa fujjo, Bobi Wine asaba enkasi asobole okuba ng'asala amayengo kubanga mu butuufu oli amaaso gandibeera nga kati gazzeeko ebiranda era gamutalaze. Era bw'atyo Bobi Wine yavuddeyo n'atangaaza ku bino eby'olujeejeemo olugenda lutambuzibwa n'okubungeesebwa empuunyiwuunyi eziramusa n'awaggale mu butuufu mbu era nti nno nti talina mpapula nti empapula za Honorable Kyagulanyi ez'obuyigirize nti zeeveera nti ziwewuka. Kino Bobi Wine agamba kamu ku bukodyo bwa bannakwale Nakwale buli lw'aba ng'azina aba tayagala kuva mu ddiiro so nga ne by'azina byennyini tebinyumira balabi. Yakitangaazizza mu ngeri ey'ekibaaze ng'eky'omwanisi w'ataba oba ekibaaze ensekere kyeyita mu kiwalaata. Bwe ntyo nno nange mbaaniriza mu nkulungo y'okumanya wano ku BMTV Africa era sijja mu butuufu kwekuteera okufaananako ayalira atajja oba okwekuteera ng'enkukunyi ejjamu olubuto. Yenze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunnyogwavu atalina mazzi talya saava omwana ow'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi waalwo Kaluwoomya mu nsonda lulimi eno ey'ekinini empoomero ennyo era enyumira abantu okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Wulira ennyindo teziva wabweru nga Wambwa awulidde ey'amasavu. Kambasunsulire obubaka bwa Honorable Kyagulanyi ate era pulezidenti wa National Unity Platform eriko era erindirira entebe mu 2021 bwe kataligirya. Ate omanyi nze bwe nsalawo okuluka bwe nduka sirukisa njulu makono oba okugwa emitanda nkaabira mubikire ate ono ankutukidde mu ngalo Bobi Wine owaffe yennyini tereera ng'ekuuta mbogo ku mmanvu nkulojjere nkulojjere bwe yatangaazizza eggwanga lino eddungi ennyo era eddonde okusobola okusiimuulawo okuwubisibwawubisibwa okw'abamafunyu abagezaako munnange okwekwasa obusongasonga gwekko n'okubejjereza ennyo nga babejjereza omunyago nga yadde beerabidde kimu nti ne Idi Amin Dada yennyini yafuga ku ggwanga lino nga yali teyasoma nnyo kigenze wala mu butuufu wabula kubanga emitima gibatundugga butunduzi ng'akanyonyi akakwatire mu ngalo batidde batidde. Bobi Wine agamba nti okuva mu mwaka gwa 1999 Dokita Kizza Besigye bwe yavaayo okukolokota n'okumanyisa abantu ku nkola embi ez'omulembe guno ogusibira ddala ddala mu bbwa guno omulembe Museveni obulamu bwe bwaziringitana ziringitana n'okufuna ekiziribano kyennyini nga gonja omwokere mu ssasa era bw'atyo mbu yasimbibwa mu kkooti y'amagye nga beekwasa nti ayogera ebintu ebidankamu ebintu ebireetawo enkenyera mu mitima gy'Abannayuganda. Bannange Bobi Wine era agambye nti mu mwezi gwa mukulukusa bitungotungo ntegeeza ogw'ekkumi 2000 omwaka 2000 Dr. Kizza Besigye olwakyasanguza nti wakwesimbawo ku bwa pulezidenti mu 2001 okuva olwo endiira n'ekulira ddala era ne bafuukira ddala kabwanango n'omusajja gwe yajjanjabiranga ddala mu nsiko eyo Yoweri Kaguta Museveni mutabani wa Amos Kaguta era nga kino mu butuufu bwe kibadde bwe kibadde bwe tutunula emyaka ebiri emabega emyaka abiri emabega bwe tutunula emyaka abiri emabega bwe kibadde ng'ababiri bano Museveni ne Besigye zaafuuka mpanga ezitafumbwa mu luwombo lumu anti nga mu butuufu bakulana n'okugugulana ng'ensonzi mu mugomo. Otegedde Kye wajja okulaba okyekkaanya. Amaaso g'omulya gekkaanya omunyale. Bw'atyo ne Bobi Wine yategeereza ddala ensonga era n'atugamba nti mu mwezi gwa Ssebaaseka, ntegeeza ogw'omukaaga 2001, ng'akalulu kaakakubwa olukumutwe nga kawedde, Besigye yakwatibwa n'aggalirwa era n'avunaanibwa omusango gw'okulya mu nsi ye olukwe, ng'olwo omulembe Omuseveni gubijweteka n'okubimujenjeekako okufaananako oli ate munnange ajenjeeka agendya buule, nti Besigye yali aliko abayeekera baakenkusa n'okubangula mu Democratic Republic eya Congo mu ngeri ey'ekimpukumpuku era ey'ekimpatiira, anti gwe wabbanga naye omanyi bw'asula emiryango teweebaka, nti naye okuva olwo Besigye yazengererwa zengererwa nnyo obulamu bwe era kyamuviirako n'okuddukira mu buwaŋŋanguse, anti olw'okyenju olumanyi luwanamunye ekkubo, ng'eyo yamalayo emyaka ena beddu. Bobi Wine agamba nti Besigye bwe yakomawo mu 2005 yeetegekera okubeera nga yeesimbawo ku bwa pulezidenti mu kalulu aka 2006, kubanga kisaayiro okitta okimanyi naawe akirinda kwa kyeya, ate kampeyini olwali okutandika tebaamukwata, baamukwata anti era mpaawo ayagaliza ya munne kuzaala nduusi, munnange ne bamuvunaana ogw'obuliisamaanyi n'ogw'okulya mu nsi ye olukwe, nti yalina akakwate ku bayeekera ba PRA, ate era nti nno yali alinnya mu kimu ne Mawale Yozefu Kony n'ogubiina gwe ogwa Lord's Resistance Army LRA. Bannange bagamba atakwagala kyasanga kyakutemako. Munnange bagamba nti Besigye mu 1997 yaddira omu ku muwala wa mukwano gwe Joanita Kyakuwa n'amutunuza mu mirabba olw'obukake, wabula mu ngeri ya kkumi terikyawo omu, akasubi akamu bwe kava ku nju tetonnya. Omulamuzi John Bosco Katusi emyaka we gyaddirira omusango ogwo yagugoba ng'agamba mu butuufu kuno kwali kulya kiguude kyennyini ensega kyeri omulamu. Wabula okumanya nga bino bya kiraza mwoyo ng'omuwulu ayimba nti ndibula naye, Bobi Wine ategeezezza ensi nti n'omu ku baali abasaale mu nsala y'omusango ogwo kaakano yakulira akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga, omulamuzi Simon Byabakama Mugyenyi, wamu ne Ssekiwuka ekitakyaluma Kale Kayihura ne kaminsona wa Uganda Revenue Authority URA omukulu Musinguzi Rujoki. Wabula Bobi Wine atubikkulira twekaliriza ensonga, oba kale kaŋŋambe atuggyirawo enkunamira ddungu ffe tusobole okwetegereza enkondo, nti akayiira kavunaana omuwendo, kavunaana omuwendo, ate ebinene we birwanira ebisubi bye bikafiiramu. Munnanga nti ebyaliwo mu misango gya Besigye, emisango egy'amasendeko giringa okugulu kw'ejjanzi egyali givunaanibwa Besigye yennyini nnyini kifeefe Warren Kiiza Smith, gyavaako embeera munnange eyalangirirwa, yalangirirwa minisita w'ebyamawulire mu biseera ebyo eyali James Nsababutuulo, nti tebaayo, tebanga y'empuliziganya yonna yonna yonna, leediyo oba TV, tebaayo ekkiriza okukubaganya ebirowoozo ku mbeera nga bwe byali mu ggwanga, era n'atiisatiisa n'okutiisatiisa ng'okufaananako entawulira bwerunkuula nti nno TV oba leediyo ezineefuula kiwagi okwebengula ku kyalagidde oba katabuteme atata nsiriba kanaazijjuutuka. N'awera nkolokooto nga muvumbuzi w'amawolu gaba tegannaba kujja ng'akuba mu ngalo nti abanagali abaneesiba mpina, n'agamba nti era mu butuufu kanabeera kazizze akadde omufu eddanze, anti akakiiko akakulira ebyempuliziganya n'ebiweerezebwa ku mpewo mu ggwanga kaali kakuziggyako layisinsi. Munnange wuliriza nkugamba lwono wangaza amatuugo. Omulamuzi John Bosco Katusi yavumirira ekikolwa ky'okubeera nga mu butuufu baakwatanga Besigye ne banne olutankuta era oluteeteru nga babatwala mu kkooti y'amagye, wabula General Tumwine yakimba ebiragiro bya kkooti era okubavunaana kwagendera ddala mu maaso nga bugolo, era kkooti n'ekomyawo ekiragiro kye kimu, wabula Museveni n'asuubiza obutagoberera mateeka mu nfuga nti era yajja na kwerondera abalamuzi ye baayagala, kwegamba mu bufunze abo abasobola okuzinira ku ntoli za Museveni mu ngeri ya asimira embwa lumonde, asimira embwa lumonde gwetwaza otegedde. Musajja mukulu bw'atyo bwe yakittaanya. Wabula Bobi Wine ategeezezza eggwanga ku by'emisango gino egizenga giwejjeekebwa obuwejjeekebwa ku Dokita Kizza Besigye nti gyonna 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 mwana wattu tegwaliiko na gumu gwali gumusse mu vvi, ntegeeza okumusinga. Kitegeeza tubeera batuufu okugamba nti nno guno omulembe gwa Museveni ne banne gujjudde obutiitiizi. Museveni ne banne batiitiizi. Museveni ne banne obutiitiizi obubajjudde bungi, bangi batiitiizi, ye ne banne batiitiizi, gwe bayita omulembe Omuseveni nti batiitiizi. Okumanya nga batiitiizi munnange, ne bw'obasala busazi bw'oti n'osalako bw'oti awantu, obutiitiizi bwe bufulumayo bwokka bwokka. Obutiitiizi bwe balina akalimi kakonera ddala eri mu 100 katuuka. Ye Museveni ne banne basajja batiitiizi, era enkerere eziwedde emirimu ezitatya na kuwemuka, wabula okuwemukira obusa ng'asuuza enkoko ejjanzi. Nti mu 2007 Musaasizi Kifeefe, muganda wa Dokita Kizza Besigye Kifeefe Warren Smith, yalembalemba olw'e Kaganga, ntegeeza nti yafa ate mu ngeri etaategeerekeka ey'amankyolo era ey'ekivunya musango. Wamma ggwe ng'omulwadde eyeewoola ente, kuba bw'afa ate awo omusango agulekera olubanja lwonna lwonna n'omusango gusigala ku bano abasigadde nga balamu banne. Kale bw'atyo yafiira mu kkomera musajja wattu nga bamuvunaana ogw'okulya mu nsi ye olukwe, nga muli balinga abatambulira mu bufu obw'olugero luli nti nkuwawaabidde takuviirako awo. Kyokka bannange Bobi Wine agamba era nti Kizza Besigye wakati mu kulwanirira eddembe n'enfuga eya demokulasiya, abantu bangi bagenze kingi, bantu abantu baffe bannayuganda bafudde, abamu babuziddwawo obubuzibwa mu ngeri era babawuuyizza, bawuuyizibwa buwuuyizibwa ng'enswenke bwewuuya entamu ezo. Okugeza Roxen Zedriga, omu ku bakomuredi abali mu National Unity Platform, omukulembeze wa NUP mu mambuka, baawe yabuzibwawo kati emyaka 20 beddu nga takubwako na kyamulubaale. Bannange, bannange anoonya nkoba za nku, nkusaba osooka olindeko owulirize ne bino kubanga bikulu. Nti mu gwokubiri 2006 gavumenti yayitira mu musajja mukulu Moses Kizige, eyali omubaka akiikirira Bugabula Kawunte era omuwabuzi wa pulezidenti mu budde obwo, okupalapalanya ng'atate mukago ng'apalapalanyiza mu mpapula za Dokita Kizza Besigye ez'obuyigirize. Era butuufu ne bakikubira nti ono omusajja mukulu Besigye Kizza dokitaali yennyini nnyini gwe tumanyi, ate eyali omusawo omutendeke yajjanjabanga n'okujjanjaba Museveni mu nsiko nga bali eyo balwana, nti ate mbu yakozesa marks ezitaali zize mu ngeri ya mugerengetanya atuma amazzi omuliro okusobola okwegatta ku Kitante Senior Secondary School omwaka 1969. Na kino kikulu gwampuliriza era agoberera obulungi ennyo enkulungo y'okumanya ku BMTV Africa. Honorable Ssentamu Kyagulanyi Bobi Wine yatutegeezezza nti no Museveni oyo gwe tulaba si mmere, si mmere ya balugu munnange. Museveni si mmere yakulya, si mmere nti ndaggu, si ndaggu. Museveni si mmere nti oba yamatooke munnange. Bw'alaba omuntu yenna avaayo okulwanirira ensi ye ng'ayita mu kuwakanya obwabannakyemalira, obukodyo bw'abannakyemalira, oba ng'ayita mu kuwakanya obwannakyemalira obwamaamira eggwanga eddonde era eddungi Uganda, oyo Museveni tamusaagisa era tamubembejja, wabula asikayo buli kamanyi akakolomooni, akangodira oba akakodyo, ate mu butaswala atuuka ku buli ssa akola n'ekiramusuubirwamu, anti awaalirira gw'ate olaba omulembe Omuseveni gwanaawuuza n'okunaawuuza ne gunaawuuka eri ng'ezzimu eggumba, ne gunaawuuza ebisajjasajja n'ebikazikazi bikagwa ensonyi eyo ku kyalo kya Besigye kwennyininyini kwe yazaalibwa, kwe yakulira, bijje ate mu kibuga ng'ekibireese si kirala wabula kulunga, kukonjera na kuwaayiriza Besigye, nga bikkaatiriza ddala ddala nti Besigye oyo mu butuufu ate yabanguka, era n'ebiwandiiko by'akozesa bya muntu mulala emyaka 37 emabega. Ho wano nno Bobi Wine kwe kusinziira ku ssinzi n'agoberera ekkobe era n'atuzibula amaaso nti nno ebintu ebyo byonna Museveni abikola ng'ekigendererwa kye okuba ng'awugula abo baatya era abamweraliikiriza ennyo n'okumubuza otulo. Ng'alowoolereza nnyo, ng'alowooleza nnyo kyazzaako, nga bw'okimanyi nti eyayonoonye munnange bw'asanga bw'atunula. Kati ye Museveni ayagala nnyo abantu abamuvuganya bawuguke bave ku nteekateeka eza struggle zaabwe, era bamale nnyo ebiseera bingi nga baanukula agabuuzobuuzo katyole gatyo ate ag'engerigeri, mu butuufu okwewuubanga mu kkooti ku bisangosango bisangosango eby'olugendereza ennyo era ebitakutuka na kutuka, nti nga bw'omanyi ogutaggwa gubola nnyo, abataka beetamwe bweppo n'okubamalamu amaanyi batendewalirwe era amaanyi gabaterebuke okukirako omulundira wala. Abange, ebintu ebisinga Bobi Wine byayogedde ku Kizza Besigye n'engeri Museveni gy'azzenga amumalamu amaanyi, mbibagambyeko. Kaakati ate njagala nkyuse obuufu muwulire era mutegeere ensonga lwaki yasoose okubyogerako atyo. Bobi Wine yagambye nti bino bya Bobi Wine yennyini nnyini, yagambye nti ng'ayogerako, era yagambye nti bassebo ne bannyabo, ensonga lwaki nsoose okubawa ku byafaayo ebyo ku lw'abaganda baffe ne bannyinaffe abaali bakyali abato era abatasobola kubigoberera na kubimanya, n'olwekyo njagadde nabo bategeere bulungi wa ensi yaabwe gy'evudde, era mbasaba basomeko ku kitabo ekiyitibwa Olukoloboze Olutuufu oba Ekkubo Eggolokofu, The Correct Line, ekyawandiikibwa Dokita Olive Kobusingye, n'ekitabo ekirala ekiyitibwa Kizza Besigye n'Enkyukakyuka ya Uganda etaatuukibwako oba etaamalirizibwa era etannatuukwako, Kizza Besigye and Uganda's Unfinished Revolution, ekyawandiikibwa Daniel Kalinaki. Awo nno munnange bwe banaakisomako banaategeera bulungi nnyo Yoweri Kaguta Museveni omutuufu n'eki kyennyini ky'ali. Omusajja omufuzi afuga ng'asibira ddala mu bbwa era afuze ensi yaabwe emyaka gino gyonna 35, oyo omusirannumbu atabalira zigenda na mazzi. Bobi Wine okwo yayongerezzaako mu ngeri ya ssebuguzi bwa nnume tekubulako nteera ate nga n'ennyongereza nayo munnange ennyongereza teba mbi, oluwandaggirize lutonnya ku nnyanja. Bw'atyo kwe kwongerezaako nti nno ekyokubiri, njogedde ebyafaayo ebyo n'ekigendererwa eky'okussa ekitiibwa mu Dokita Kizza Besigye ne Bannayuganda abalala bonna abaatutemera oluwenda mu ngeri ya kkubo litemwa omukulu wadde nga mu butuufu tebannabagoba, n'okutulaga nti Museveni asobola okuvuganyizibwa n'omulembe gwe ate era nga mu butuufu ng'era bwe nzizenga nkikalaŋŋanya bwe nkibagamba nti tetuteekeddwa kufaananako abo abadduse enteme ate ne baleka emisala mu kyalo nga twerabira okubeera ng'ate twewaayo okubeera nga twebaza n'okusaasira abo abalwanirizi abaatusookawo, abaatusooka ate ng'era mu butuufu ekyasooka kye kikulu. Baalutugamba lugero lutuufu nnyo, ekyasooka kye kikulu, ekinsuti ky'enkoko tekyetikka, ate ekyasooka kye kikulu, akakowekoowe kakulira ekirevu. N'ekyokusatu yayongeddeko era n'agamba nti era kino kye nnyongerako ate kye kisembayo, njogera ebyafaayo bino Bannayuganda mutegeere nti wadde mubirabyeko gye bivudde yonna yonna, nange okuva lwe nalangirira nti nja kuvuganya Museveni mu 2021, tekubadde kulya myungu buteesokoola, wabula kubadde kutemera ddala ku lw'e Namuganga. Ebintu bibadde bikalubo nga mubiraba gye tuvudde, naye mukimanye nti bino si bipya nnyo, si bipya mikwano bannange, si bipya, mbabuulira si bipya nti bya jjo, byabaddewo jjo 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 jjo. Oyo eyo nno munnange eyo mbagambira ddala kati nti ennwana ya Museveni ya kikeererekeerere mutiitiizi mugyerabiddeko. Ate temwewuunya, temwewuunya nnyo mu byafaayo by'ensi eno yonna gye buva ne gye budda, ekyo kibulaabuuza ng'ekkubo eridda mu ffumbiro. Bannakyemalira bonna bakozesa ensimbi ez'omuwi w'omusolo okugulirira n'okukyusa abo ababeera bali ku ludda oluvuganya, oluvuganya. Beesigama nnyo nnyo nno ku kutiisatiisa okufaananako entawulira bw'etiisatiisa ey'omuwembe ku kirindi, okusobola okukkakkanya amaloboozi g'abo abavumirira enkola zaabwe embi mu ngeri ey'ekizira kizira omukazi tabegera bba busera. Bobi Wine ayongerako n'agamba nti Kansabe Kawamigero, Ddunda, Kitaffe, Ssewannaku, Omulalamirwa, Kajingo, Gguludde ne Ttonda, oyo Namugalula eyagalula ejjembe ly'enkoko n'aliggya ku mutwe n'alizza ku kugulu ansobozese okufunawo akadde ndubaviire ku ntono nga mbabuulira ne bantu bameka abantuukirira nga ku lw'omulembe guno omusibiramubwa nga mu butuufu abantuukirira n'omuwendo gwabwe bameka abajja be baatuma gye ndi nti bangulirire nange bampe ku gafuluusi ga ssente ez'omunyago gwabwe gwe bamaze ebbanga nga babba gwe babbye nti nkonere ddala okufaananako ekikongo nsirike nfaananeko ekikongo mu nsaka oba si ekyo ekintu nkiveemu era nga bino byonna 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 byaliwo wiiki nno emu yokka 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 nga kyenje nfuuka omubaka wa Kyaddondo. Naye nga bwe mumanyi nti nno bulijjo bulijjo bw'okuba ekitakaaba ggwe okaaba na bano byabakalira ku matama kugambye bano baamala kulaba nga mbalemye ng'ebuzeeyo n'omu alindiggula ng'ebuzeeyo ayinza okukyusa omutima gwange nga Bobi Wine n'omwoyo gwange eri ensi yange era gwe wamma ne balaba nti aa baali bali mu kumala biseera nga muzibe alingiza ng'ate talina ky'anaalaba oba okuyumunguza ebisiriiza mwana wattu ng'ate tebiitukule ko bo kabakyuseemu ku bukodyo bwabwe ekkubo erimu kubanga lyo balyogerako nti nno lyassa wamusu banteekeko amaanyi mu ngeri yonna esoboka. Bobi Wine yakigumizza nnyo era yakyogedde n'agamba ng'akisimbako amannyo nti bannakyemalira ekyokulwanyisa kye basinga okwerimbikamu ge mateeka ge mateeka mikwano amateeka nga tugoberera kuviira ddala mabega eri mu nkola eri ey'obusosoze eyali mu ggwanga erya South Africa okuddako ku Bamugabe, ba Gaddafi, ba Hosni Mubaraka ne bannakyemalira abalala lutotto era lutagajjo lwennyini nga beerimbika mu mateeka okujoonyesa ababavuganya era kati kino njogerera ddala nkukunala okufaananako abaagalubendo nti mwandibeeramu entoloogo kubanga mukirabye nammwe Bannayuganda nti okuva ekisinde kya People Power lwe kyatandikibwawo lwe kyabangwawo bano abaseddekezi baatandikirawo okusikayo amateeka ng'omutulago bw'asikayo empiima okugeza mu Arua bansibako ogw'okubeera n'emmundu bansibako ogw'okubeera n'emmundu kyokka oluvannyuma ate neebabula ate ne banteekako ogw'okulya mu nsi olukwe mbu ate simanyanga ate okunyiiza omukulembeze mbu ate simanyanga ne mpaka tyole w'ebisangosanga ebirala bityo mbu ate simanya twayasa endabirwamu ey'emmotoka ya Nende etayitwamu na yadde akapapajjo k'essasi nkugambye banvunaana n'ogw'okuwakanya omusolo ogumanyiddwa nga social media tax naye mu mwaka oguwedde 2019 Uganda Revenue yagenda n'entumbikako omusolo ogutategeerekeka ku buli transaction gye najjanga nkola mu myaka emabega myaka giri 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 egy'emabega mu ngeri yatuuga akatala nti ye bamwogerako tabalirira era kino kyandekamu obwennyamivu n'okwewuunya ebisangosango bingi ebinteekeddwako gw'ate olaba batuuka n'okwesonseza ku ttaka lino lye tuliko okuli ofiisi e Kamwokya okuli ofiisi ya National Unity Platform okuli ofiisi ya bannakisinde kya People Power otegedde kale nno ate ne batakoma awo n'ettaka lyange kwe nazimba ery'e Magere okuli enju kwensula gye mumanyi obulungi ate ne batakoma awo ne beesonseza ne ku ly'e Busaabala e Busaabala eri ku One Love Beach kyokka nga bino byonna eby'obugagga kati emyaka gisukka ne mu kkumi nga mbirina naye nga tesitukangayo mpabati yonna yonna egamba nti keesaabalireko mu Luwero etuukekokko ku kwemulugunya wabula era namala kuvaayo ne nkirangirira nti nteekwa okuvuganya omusajja Omuseveni nteekwa okuvuganya Museveni mu kalulu ka 2021 akajja era akabindabinda okukirako enjoga muyiggo munnange bwebindabinda n'olwekyo omuntu yenna kati ate era agoberera ensonga nga bwe zitambula mu ggwanga omanyi nti kati otegedde otegedde mu butuufu abulira omugezi tategana nze nkitegedde tukitegedde baaba okitegerekese kale amazuuku nno bagamba tegaggwa mu nsi Bobi Wine ayongerako amazuuku tegaggwa mu nsi bwe twatongoza ekibiina ki National Unity Platform NUP abaseddekezi ne balyoka beesowolayo nga mutega bibanja atayogera bwe yeesowolayo mu lwataata Era ne bagamba mbu obukulembeze bw'ekibiina ekyo twabufunira mu makubo ga mpiteeyite. Bingi byesijja kugendamu, bingi byesijja kugendamu wano, naye tegereza otegeere, abantu bano tebaswala. Abantu bano omulembe guno tebaswalirako ddala. Nga bwe nakitaanyizaako waggulu, omulembe omusibira mu bbwa guno buli lwe gubaddenga gugezaako okumalamu abavuganya amaanyi, ate Bannayuganda abamu babaddewo nnyo nga bakozesebwa okugusuula omukono oba okuguyamba n'okuguyisizaawo ebigendererwa byagwo. Kale ku lwa Dokita Besigye mwalaba Bakyakuwa, mwalaba Balinayitwe Gilbert, Byabakama n'abalala. Kati ate ku lwange ne bwe siboogera nkakasa nga mubalabye, ate nga olukalala lukyakula. Tukyali ku masaaka, tetunnaba kutuuka ku mattula, otegedde. Obulamu obwange bwo butambulidde nnyo mu kamera, era teriiyo kyange abasinga kye mutamanyi oba kye sibagamba nga mu butuufu nakibategeeza abasinga, abasinga nakibategeeza, nabategeeza ku ky'emyaka gyange, ne mbategeeza ku ky'obuyigirize bwange. Wabula ku lw'obulungi bw'abantu baffe njagala nsinziire wano okussaawo, ate njagala nsinziire wano okubeera nga nsalawo eggoye omuwabutwa lye yasalirawo ebubiro, nga mbalombojjera ku bikwatagana n'obuyigirize bwange n'emyaka gyange. Wuliriza, tega amatu, tegaba na ndali nga maaso. Nazaalibwa ng'ennaku z'omwezi enzingu 12, ezzooba oba omwezi ogwokubiri omwaka 1982 enkozi. Mukulu wange Julius Walakira, gwe nkombera ddala ate enziro ku mabega, ye mu butuufu ntegeeza gwe nzirako, yazaalibwa nga 23 ogw'ekkumi 1979. Mujjukire nti nno ono tuli ba taata ne maama atya omu bwe baatuzaala, twazaalibwa mu taata ne maama omu. N'olwekyo teriiyo ngeri yonna kale esoboka nze okubeera nga nazaalibwa nga 12 ogwokubiri 1980, emyezi 4 nga bamaze okuzaala mukulu wange oyo, tekisoboka, tekiriiyo. Mu 1986 natandika ebyokusoma kwange mu St Maria Goretti Nursery School wano e Kamwokya, nga mmaze mu butuufu natandika okusoma e Kamwokya awo ku St Maria Goretti. Kale nga bwe bagamba nti amagezi ntaka ekula yeebuuka, ate P1 eyange nagikwatira Kanoni, Kanoni UMEA. UMEA gy'oyinza okuyita Uganda Muslim Education Association, mwaka gwa 1988. Era nga mu butuufu bwe kiri nti akulira munda ya munne tabula kyajjamu. Eyo nayigirayo n'okusaala, mwana wattu, nayigirayo okusaala oba kale okusoma essaala y'Ekiyisiraamu, na buli kati ekyambuganyeemu, embuganyeemu mu bulikondo bw'emmeeme yange. P3 nagenda e Kasaka, eyo mu Kasaka Primary School mu mwaka gwa lukumi mu lunaana, lukumi, mu mwaka gwa 1989 nagenda e Kasaka mu Primary School okubanga nkwazza emisomo. P3 gye nagikwatira mu Kasaka Primary School mu mwaka 1989. Otegedde anti ate nawolovu tattirwa ku bbala limu. Olwo ne nkyusa obuufu P4 ne P5, emisomo nagikwazza bulungi nnyo mu Kanoni Catholic School okuva mu ddaza lya 1990 okutuukira ddala mu ddaza lya 1991. Otegedde, omwaka 1990 ne 1991, P4 ne P5. Olwo nno nga ndi mu Kanoni Catholic School nga mwenkwazza emisomo nga gigendera ddala ekinnawadda mu ngeri ya semitego, semitego tegulwala mugongo ng'ekyagutumwa tegunnakikwasa. Bwe ntyo nange neeyongerayo mu St Aloysius Bukalagi Primary School gye nasomera ekibiina eky'omukaaga mu mwaka gwa 1992. Naye bwe nali nga nkyali Bukalagi mu P6, kitange yasitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi n'agenda asaba omulongo Kato. mpeebwe ekifo ntuulire mu Kanoni Catholic School ebigezo byange eby'ekibiina ekyomusanvu, kubanga ye yali omukulu w'essomero. N'olwekyo ttaamu eyookusatu mu kibiina ekyomukaaga nagimala ndi mu kibiina kya musanvu e Kanoni Catholic School. Nawandiisibwa era natuula PLE mu 1992. Naye nga bwe kiri nti amagezi gakuweebwa munno, empogola egawa mususi, ne kitange yaweebwa amagezi nti emyaka gyange okusobola okukwatagana obulungi ennyo ne ba candidates abalala, nga mwe mwali ne mukulu wange yennyini Julius Walakira, kubanga naye yali atuula PLE omwaka ogwo mu bukalagi mwennyini, nti oba oli awo gyongezebwe emyaka gyongezebweko ebiri, olwo kino lwekina ennongosereza eno ey'okwongerako emyaka ebiri ye yakyusa amazaalibwa gange okubeera nga gava ku 1982 okutuuka ku 1980. Naye era Kabanda Maggwa n'enkanaga azibuuka, kubanga nze wadde saasoma kya musanvu, naye ebibuuzo eby'ekyomusanvu byagenda okudda nga nabiyitira waggulu, era nasoma bulungi nnyo, nasomera ddala bulungi. Kyokka ebikwatagana ku kusoma kwange era n'engeri gye natuulamu ebigezo byange eby'amadaala gombi erya O ne A level awamu ne university, kitange kaakano omugenzi JW Sentamu yabitotola mu vidiyo emu omwaka gwa 2021, gy'emyaka 9 emabega. Era vidiyo eyo taata mu butuufu gye yakola ng'ayogera nkyagirina, weeri tugirina, weeri tugirina ddala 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 weeri. Ate era mu ngeri y'emu mu mwaka gwa 2007, emyaka 14 emabega, mukulu wange Eddie Yawe yali abuuzibwa aba New Vision, yayogera ku by'okusoma kwange era ne bye yayogerako ku kusoma kwange vidiyo weeri, kubanga yatottola. Yayogera ne ku ngeri gye nabuukamu wabula ne ntuula P7, ate nga nannyonnyola bulungi nnyo engeri gye nabuukamu P7, engeri gye nabuukamu P6, ate ne ntuula P7 kyokka ne mpita bulungi. Abirina byannyonnyolwa ebyo nabyo vidiyo weeziri, otegedde. Ate ne mukulu wange Chairman Nyanzi yennyini yabuuzibwako ko mu butambi obw'enjawulo obw'emabega, era bwonna weebuli. So nga nange okuva mu 2008 mbaddeko mu interviews ez'enjawulo nga mbitottola bino. N'olwekyo luno jjo ly'abalamu mu 2000 lwe nasalawo okugombolola ebigombaganye ne ntereeza omwaka mwe nazaalibwa mwennyini, kubanga gwali guteekebwa mu paasipooti yange embereberye, era baateeka mu 12 ogwokubiri 1982. Nkakasa bukakasa nti okutangaazibwa okwo kujja kugumya nnyo emitima gya ba comrades mwenna, ba comrades bonna ababadde beeraliikiridde olw'ebyo ebibadde bisansibwa n'okubunzibwa enkoozikoozi, era kati bagumu nga omukazi bw'agumira ku nkumbi, bagumu ddala. Okuddako ku by'okusoma kwange, siniya 1 nagikwazza mu St Maria Goretti e Katende mu 1993. 1993 ttaamu esooka yokka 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 gye nakwata awo, era nenzira mu Brain Trust Academy Lubaga gye nakwatira ate ttaamu ey'okubiri mu siniya 1, era n'ensomerayo okutuuka mu siniya ey'okusatu wakati wa 1993 ne 1995. Awo ate siniya 4 ne ngenda neegatta ku Kittante Hill School, nga mu butuufu anti ekifo ekimu bagamba tekisala magezi, ate n'ekkubo erimu lya Ssawamusu. Eyo nno bwentyo gye natuulira nsenvuddeko yange ey'okuna giyite siniya 4, omwaka gwali gwa 1996. Ttaamu esooka eya siniya ey'okutaano nasomera mu Alliance Advanced Secondary School wano e Kamwokya. mu 1997, wabula mu ttaamu eyookubiri mu siniya eyookutaano neeyunga ku Lubiri SS mu 1997. Kyokka ebyembi mu mwaka ogwo mmange mwe yafiira, okumanya nga munnange olwatika olunatta entamu lugifuutuka mu ntobo. Era bwe ntyo mu ttaamu eyookusatu ne nvaayo ku Lubiri SS ne neegatta ku Kololo Senior Secondary School, ng'eyo gye natuulira siniya ey'omukaaga mu 1998 Novemba ne Desemba. Anti Sosolye bw'atafa atuuka ku lyengede, ate nga n'agalwa ku mutwe gatikira engule. Mu 1999 neesogga ssettendekero owa Makerere University okusoma bachelor's degree mu social science, era omwaka ogwo gwonna gweyerawo nga nsoma amasomo nga anthropology, economics ne political science. Naye nga bwe bagamba nti nno omuyonjo omutono gukyamya enkoko ekyensuti, eyo koosi ne ngibuukako bukumbu nkuyege ku ggi bwe ntyo olw'okubulwa tuition. Anti bulijjo ekireetera ow'eŋŋombe okukiika ng'owakyobinda amuli bubi, ate nga mu butuufu n'amazzi amatono nago gabooza ente. Timuleete ziri ez'abaana zokka ze ziba zisooka, muleete ez'abaana, muleete enzadde zo zisooke zinywe. Otegedde amagezi luwombo bwe luyulika osala lulala. Bwe ntyo nange bukubirire neeyimba mu koosi endala eya music, dance and drama MDD, olw'ensonga nti nalina ebigendererwa ebyali bisombooka mu nze n'okwekulumulula ng'amale g'ekyeya ate mu by'okuyimba n'okuzannya katemba, ate nga nali era mu butuufu mpagirira n'okubeera ng'ate mpitira waggulu nfune sikaala eya gavumenti. Era bwe ntyo mazima ddala ekitaata muyima bakyogerako tekimumalaako nteeze. Era bwe ntyo nange kye nasuubira bwe kyali, anti sikaala nagifuna era ne nsoma koosi. Nasoma koosi eyo eya music, dance and drama MDD, era oluvannyuma ne ntikkirwa mu mwaka 2003. Ate nno akatali kabbe bw'okalya eggumba osuula mu mulyango. N'ekirala ekirungi, bangi ku be nakwazanga nabo emisomo weebali, ate bantu b'amaanyi nnyo mu ggwanga, era nabo lumu balivaayo ne bongera ate okwogera ku by'obuyigirize bwange oba oli awo n'okujjuuliriza, kubanga olumbe ate lutta munno nti nze mukalubaale. Kimanyiddwa bulungi nti mu 2016 mu mwezi ogw'omunaana neeyunga ku International University of East Africa, IUEA, IUEA, International University of East Africa. Nagyeyungako enkansanga okusoma diguri yange mu by'amateeka. Oluvannyuma ate munnange ne nkyusa okuva ku IUEA ate ey'ekansanga ng'olwo Cavendish University etadde ettabi lyayo e Kamwokya, ate nga ngeraageranya mazima nga ndaba wano kumpi nnyo gye ndi okusinga Kansanga. Kati nno oba mu butuufu bano bakyali mu byakweboolya, nze nno ndina mu kukola koosi mu by'obukulembeze obw'ekyasa ekya 21 mu Harvard University, ate nga nkyasiikana n'emisomo mu Southern New Hampshire University. Munnange manyi nga bangi beebuuza lwaki nasomera nnyo mu masomero ago gonna nga nva mulina ate nzira mulino, mu ngeri y'okwebugaabuga n'okufaananako essuuka mugga oba ebbuuka mugogo mugwatiro. Iye kino bwe kiri, emirundi mingi nkitegeezezzaako era nkyogeddeko eri abantu, naye si mmere y'abalugu bandaggu nti nno zikeeta. Kankiddemu kankibagambe, nkiddemu kankiddemu, kubanga nze obulamu obwange nga Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine munnange, nze obulamu mwe nakulira bwali bwakutoba nnyo, okwerwanako nnyo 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 nnyo, bwali bwakutoba munnange, bwali bwakulwanagana n'amayengo ga nsi eno. Kitange yalina abaana 30 beddu be yazaala ye ng'omuntu, ogatteko abantu abalala be yalabiriranga. Kino mu butuufu kiri mu giraasi era kiraga kiri mu lwatu nti obuvunaanyizibwa bwayinga, ate ng'enkuba eyinga bulijjo erobera empungu okweyanjuluza. Kale obuvunaanyizibwa bwe bwayinga ennyo, ekintu ekyanyigiriza ennyo ebyenfuna bya kitange, ng'ate ne mmange yennyini olw'okuba yalina abaana 10 beddu, ate gattako ne be yalabiriranga abalala. Kale ekya school fees okubeera nti kizibu naawe okirabye. Yensonga lwaki nakyusanga nnyo amasomero, nodda mu lino, nodda mu liri, nodda mu lino, ate taata kyamukolanga bubi nnyo kuba teyayagala nkyuse kuba nali mwana mugezi. Naye okukyusa okwo nga anoonya kukendeeza ku buzitowerezi bwa school fees. Nga mmaliriza bassebo ne bannyabo, okusiguukulula obufuzi obwa bannakyemalira si kuyisa mukka mu kisero. Nkiddamu nze Bobi Wine, nkiddamu okusiguukulula bassebo ne bannyabo, mbagambye okusiguukulula obufuzi obwa nnakyemalira si kuyisa mukka mu kisero. Si kintu kya kuzannya, si kintu kya muniino, si kintu kya kuliira ku kasowaani, siriva puleeti, kubanga mulimu okudda emabega, okutuntuzibwa, okutyoboolwa, okunyigirizibwa n'okulumbibwa okwa buli ngeri. Kyokka wakati ng'olwanirira abanyigirizibwa, abanyigiriza bakozesa abo abamu ku be banyigiriza, ate okunyigiriza ggwe oba mukategedde bulungi. Omukulembeze Bobi Wine atugamba nti kyokka wakati ng'oli mu kulwanirira abanyigirizibwa, abanyigiriza bakozesa abamu ku be banyigiriza, ate okunyigiriza ggwe alwanirira abanyigirizibwa. Omukulembeze bw'atyo bw'atutegeezezza. Bw'atyo Bobi Wine bwe yasembezzaayo ng'agumya eggwanga ne Bannayuganda, ate n'okulizzaamu essuubi eryenkanidde awo bambi nti wadde ebyo byonna byonna ebinyigiriza n'ebisomooza weebiri, tusigale nga tuli ku mulamwa, tubeere banywevu, tetuwuguka, tubeere nga tuli bagumu, tujja kuwangula. We shall overcome. Ekigambo ekyo yakitaddeko nnyo essira. Wabula era naye kye namwagaddeko Honorable Kyagulanyi kirala, yasabye Museveni aleme okwefuula Sserukama Mayute nti bwe bakwata ku lirye ng'awoloma oba Ssegayonkwa muwala, aveeyo naye atulage empapula ze. Museveni vaayo otulage empapula zo. Bw'atyo Honorable Kyagulanyi yamusabye aveeyo naye alambulule bulungi nga Honorable Kyagulanyi bwe yatulambululidde n'alambulira ensi. Wabula bannange, Bobi Wine mu butuufu wangaala busekuzo, kubanga obunu bwatika. Bobi Wine nze ŋŋamba wangaala buvule, kubanga n'obutuba buwogoka olw'embuyaga. Mu butuufu Bobi Wine yatugambidde ku musajja mukulu aveeyo naye ayanje atubuulire enteekateeka, empapula ze nga bwe ziyimiridde, kubanga agamba nti kino bimu ku bibuuzo ebirudde nga biri mu mitima gya Bannayuganda. Era yamugambye nti ssebo sitofuuka Ssegayonkwa muwala, aveeyo naye atulage empapula ze ate azirambulule bulungi nga Honorable Kyagulanyi bwe yazanjizza. Aka Bobi Wine owaffe yennyini nnyini. Ekyo nno kyabadde kintu kirala nnyo nnyo nnyo. Era nze mu butuufu ndi wano ntuuza ya lukugu nnyo kati nga mmese ezadde ennenzi. Aveeyo alambulule ezize nga nga bwe baazirambululizza Honorable Kyagulanyi, nange mu butuufu nandyagadde aveeyo naye azirambulule nga bwe yazirambuluzza omukulembeze waffe, aveeyo naye ate azirambulule nga teyeesiikidde kawande yadde. Ate munnange azirambulule bulungi nnyo, kubanga Honorable Kyagulanyi Bobi Wine yavuddeyo n'alambulula ebyemisomo gye, okuzaalibwa kwe, byonna byonna n'alambulula bulungi nnyo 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 bano n'abaloga akababba oba okubamala emyaka b'otongozaalo g'omuluvu. Teyakomye okwo nno, Bobi Wine yajjukiza musajja mukulu ono ng'ejjembe Museveni nti emyaka mingi nga Bannayuganda baagala okumanya ebyobuzaale bwe n'emyaka gye emituufu, kubanga bw'ayanja ajanja kifuula nnenge gwe wamma ne bibeerera ddala awo ng'ebyamatankanetankane ng'empale z'Abaseveni. Abange, lwe luulwo olugendo muluwulidde, naye omugenyi ataakusulire omuwa lugendo, ate bawunda mpango nga babadde balya bakkuse. Amasavu si mugabano nga wambwa awulidde ey'amasavu. Nze nno amasavu si mugabano, ng'owamanyi yaganyaze, ennyindo teziva bweru nga wambwa awulidde ey'amasavu. Kale bwe kiba bwe kityo, nze kambasiibulire wano. Mbasiibudde.